Kubalaza ya wiki eno Dr. Sera Nyanzi ya ena amirize nsiwe ya mbla mwengwe ya makerere nga alako butali mativu. Ola Professor Mahmoud Mamdan okumuga ya office nga agama chalimere dua okole minimu jie. My office has been locked for 2 days. This is the third day. I locked up Professor. Hey. I want my office to be protected. I am a researcher, I am not a teacher. Nyanzi yategeza bannamawulire nti yejjusa olw'ekikolwa ekyo kuba yamala kuteesa n'abaana be okuli n'abalongo. Tukkiriziganya. Nti ngenda kikola singa nsange kufulu ku luggi lwange. Embeera yaviira kwa myuka Chancellor University Makerere Professor Dumba Sentamo okusaba akakiiko kanoonyeze ku butakkaanya buno nga kabadde kakulirwa Professor Justice Bakibinga. Kibale kivumira akamu kikola tukivumirira n'ekitugenda okukola tugenda kumuyita tumubuuze lwaki yakoze ekintu ekyo. Bano olwaleero bakomekereza okunoonyeza kwabwe era ebivuddemu ne babikwasa akakiiko akagaba emirimu ku yunivasite kayita Makerere University Appointments Board. Akakiiko kano kasazeewo okuyimiriza Dr. Sera Nyanzi ku mulimu okutuusa nga okunoonyeza kuwedde. Bano era bataddewo akakiiko akalala akakulirwa Hajjat Sharif Abuzeki ng'ono kamishona w'ebyemirimu minisitule y'abakozi Professor Sarah Kiguli ng'ono omukugu mu kujjanjaba abaana n'obulamu bw'abaana, Dr. Sarah Sali ng'ono omukugu mu by'ekikula ky'abantu e Makerere ne munnamateeka Jody Mbabaali. Kwa nukagena kuno nyezi ngiri degree ya yokisato jezi kwa atuwamu kumakerele institute of social research. Okweke nenye ngiri okuno nyeza jekulebwa mchitongo lecho. Okweke nenye abaizi ya basuma degree ya yokisato mchitongo lecho. Okuno nyeza kupatakanya wakati wa Professor Mahmoud Mamdan ne Dr. Sera Nyanzi ne Bilala. The committee should be composed by council or by council preferably. It's the highest body in this university and it should be given free reign to investigate all bodies in this university. Akajiko anakadani kemini mjako kubalaza nga lipote eno baino kujua yumu nakuwa vini mutano. Chokasi ndi wakachika kagabe yemini mbruce wala bakabasa alagida wali mkunonyi za kuno obuta bako chibasa anguza mmaulide.